إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. سورة ياسين آية صدو ومكاغا الله يقامك سبحان الذي يوقع نويو خلق الأزواج يتونا يبيتوا يبيبيني يبيبيني يتكزني تسجى كلها يمنع مما تنبت الأرض مويبيو التكا يبيميرا وكل مبيميرا نمو المويب كزني بيتي نبي سجى ومن أنفسهم أتني مو كنجيني أباتو يتونا مو أبا كزنا بيتي نبي سجى أتنا أتونا ومما لا يعلمو مويبين غتماني يتماني نبيو يتونا مويت كزني تسجى tegeza mbitonde Allah yatonda muli mubi ya tutamanyi siwe chini katiku tutu nuulida Allah yatonda marai chomu kisomulonji madini gona wawewa nasoro wa yudaya agali nensi uko kedini yeyo ya kwa wakuruwe wa Allah nakirizantu waliyozi malaika nafwa basiramu tukirizantu waliyo malaika wabula bajajja fe kitundu kino kya Buganda malaika kigenze okwogerwa ng'eddiini zizze amakulu obusiraamu ne ziri endala nebo ebitonde byebaalinanga ebiteeka ebisambwa kifaalu n'ebirala ebifaananganako bulungi ebitonde ebyo ebitalabika amawulire agabikwatako getulina matono ebitonde ebitalabika mulimu malaika era tetuyinza kumanya bifa ku malayika okuggyako nga eyazitonda yakubuulidde naye mu bitonde Allah alina ekitonde ekiyatonda ekitonde kibayita jinni n'atubuulira ebikifaako naye olw'okuba byo mulimu ebijeemu okwawukanako ne malayika ebitonde ebyo biggulawo enkolagana n'abantu ne boogera nabyo nebijja bibalimba obulimba bw'otalabanga teri kitonde jinni nga kyogera na muntu kijja kulaga nti kiina obukende bu butonde bwakyo kikugambe nti nze waliwo bye siraba kikugambe nti nze waliwo bye siwulira kikugambe nti waliwo ebinnema okukola ng'oyogera nakyo ate nga wakisembeza kikuyambe kirina okutambuliza ku bulimba bwereere nekyensitula ku ddaala erya waggulu paka lwekyessa mu bitonde njagala tukyogereko katono ekitonde ekyo bajinni kubanga kibuzizza bangi naye nga sinaba kugenda wala nnyo n'ekyo abajinni ni kambe nze kabe ggwe ali awo tudewulu naye beekesa ne sekwekesa yenna okukitwala nti ate ekitonde ekyo kyenjogerako n'olowooza nti gwe mwoyo omwoyo kitonde kirala nnyo nekino ekirala Allah kyeyakutonderamu nga kya kika ky'amajinni nakyo kirala nnyo
tinga malaika na majini vitonde vya ajabu. Kula mama Aisha agama mahadithi ntufu mbaka ya agama sallallahu alaihi wasallam kule katil malaika malaika zaatu ondewa min nur kuma mchichi staka wa kule katil jan agama jini nekato ondewa min nar na Allah ya katona mchi wa khuliqa adam ade adam yena tondwa mimma usifa lakum mwiche chawa nyonyurwa nabiyagatu mwiche chawa nyonyurwa biyalimu nga bachimanyi bulungi echatu nyonyurwa chechi ngada omuntu yatondwa mchi nebi twali bitegedde malaika za tondwa mchi nitta yatina zote zali kitegedde Allah yasigam manyageri tonde zaga la ilma lana illa ma 'allamtana etuina yili mukichitucho naku nyongo mazeke kusomisa anjitegeza teni chitonde chiza manya mwecha tonde ba wa Allah muyakuja chiba chafu kabda chilala oyo kwewa iblis chikachi amajini mugama tiyali malaika ya jini Malaika Allah yasogera kutakati la ya'suna Allah. Tezijemera chi? Allah ma amarahum chabazira gidde. Bulisti ya jema. Tia hizo kwa malaika. Musuratul Kahfi aya 5 mutta. Allah yayogera ku Iblis. Yakakana minal jinni. Iblisi chali chitonde kwa mumachi. Fafasaka nikiono neka an amri rabbi nikipa kuchilagiro chaka tonda wacho Allah gani nikiono neka chilege ya mkusoka chari chichi yewo msikanga yewo msajono akuse chilege za abade mchi wange ngo yerusi chilege za abade mchi Iblis Allah gani fafasa kaneyo none ka ila wazimila kakwecho noga chali kitonde chilongo juli zimja kubabu ila Allah wajina gire fundamini Adam ngolo Allah ya jisikro na ajija kusina ajituara wa mkulu chitula gani chali kitonde chilongo Allah tiyaji kutate kitonde chichono ne na ajiteka mesimara ikesita jemila chitengiza chali chitonde nga chirongo ufu na chisembeza ni kari ya guri ya mmele ni kajira wa guruweyo Allah wakamba zimalaika atimufu na mire Adam ni chila gilo na cho chazizi chazi ingira mbubi please so nga tiyarichi malaika chazizi chila gilo chazi ingira mbubi please mbanga tiyarivera ilo mkulebeze kwanga baba nga ayogerele kwanga naga COVID inga mumula babwali chiride tutadde ukafiyo oloza mune Kenya ali mu Uganda ayizo gati zikatambuli ya dechiro uli abadde agamba banna Uganda kwanga bebali mu gwanga lyawe malaika akugamba malaika usijudu li Adam mu kutamiri Adam Iblis tigama akakoti wacho vunana ati sivunamye ngati walagidde malaika Yali chimanyi nga muna Kenya wa wakwatide mukafu nga taiza gamba. Sebo wachiti wa president. Wa gamba bati na Uganda. Atenze lwachi polisi muna. Iblisi ya wensu wanga ya gamba. Alakita ni minaru. Zichemu desi muna ma. Watono zija mulilo. Wakalakita ho mintui. Leo tono bunga ambyo kufuna mira. Wabuja mutaka. Te ya gamba ko. Nchi zichemu desi muna ma. Wakusifu nama wakambi malaika Wabuli ngambi chivute sifu nama Watu unamuchi Mumuliru Ukuganti watu unamuliru yalie tegeza Ndi wachiti wanyo Okusinga kono kongamba unamire Nebili ye bitonde bibili Etaka no umuliru Allah ya bitonda Wevulisa ni ya kuganti Etaka vieli nyomo umuliru Yeah.
ama jindi gari kabimeka olwejindi nga Allah yali kutonderamu ate niwabaawona amajinni nga go gazaalagana gokka mulimu amakazi n'amasajja gazaalagana gokka ali naffe gano agakutondwamu ekkula lyo lye eribeere ekkula ly'ejjinni eryo Allah lyakutondeddemu bwe banze Nuhu ng'ali musajja Allah era lye yatonderamu naye lyo liba ki ujulizi kyogo ati Allah yakugamba mpaka yagamba mu hadithi ibn Mas'ud sallallahu alaihi wasallam ma min ahadin minkum teri yenda mumwe amakulu mu abantu illa wukila bihi karinuhu min aljin yonga Allah yali akutonda yakusigirako nakuteekako munno mu majinni munno muki Mamu buza atuwa iyaka ya Rasulallah Nawe Allah ita Munomba jini kwa ya kutonde la mwa Saga la mwuzi mbuzi chitonde chino na mwoyo Nabinaga atuwa iyaya Illa anna Allah a'anani alihi fa aslam Nijenda uroze jange Allah chiyatonde la mwya nyama Nichigona nichisila mka Nichijemu mka Wala ya amuru ni ibn illa bi khair Chitinda gira bibi Chitinda gira bibi njibwe biere tegeza bwicho chizo bachitani chino tichigambo mwoyo chizeru vanyuma tichinaweza na miaka abili wano ewafe mbajaja ibuga tichinaweza miaka bibili mubu silamu mungada tichinaweza miaka bibili nidini zidie ndara fetu wazi soka chizeza na zote zinaweza miaka bibeka kate njoke langa za dini maraika ejana uzu ezizimia nzimi ya mjimaji okusara okusadaka ebyo dini na dizimu na jia yari tebiyogerwa siwe chini sija kuruwao nina chitana rupatu usako bajanda fubalu wa manchitonde machita muzimu echitonde moyo mote vachita era banadini waja ni waga atu wanuwa chitonde chimera mobilika machita moyo baga matifuano chepito mzi mungu kuhite mwoyo nyefe tuchita chichi adamu abazi zukuru nanga mwendi ni wakabde wanga wongo na kwa mwoga nyusabuti mwanyu mungu wa sara kumigamu Rashida na mwitani Shida nani Shida chitegeza mzimu abantu wa sara kumanya kastafe vyatu wangu ilatu omuzi mumuntu nga bazi kulukuba ama eyo ndanga ali abiyogera omuzimu nilo ati bali bakuita omuzimu yo mundu wafa kuba nyo kukoma o olumuna kukwata singa olumu tata mtoru mumwana nikugama nze singa mwegundi yafa nze tato wa mwegundi yafa omuganda na agamba ono muzi mumuntu we muki oti nga bwona buuza ekitonde ekyo onani yali abadde wekiri nga kyogera kimu tye bannange tebijja kukoma wali obaddewo nga weki nga otyo kati ekitonde ekyo kyekiri nabbi kiyagamba nti teri yenna mu mmwe kujonga ine kitonde kya kutondwamu nga kya mu majinni wano muganda n'akiyita omuki obuzimu bajjajja baga agenda mu ggulu oba mu geyeena alitasobola kuvaayo akomewo wano nga bagamba ebyo byammwe teri ggulu teri geyeena era omuganda nakabala agamba teri ggulu teri geyeena geyeena ye jahannama teri muliro teri jjana era nga bakugamba ogwo omwoyo kwe tugamba nti guvudde mu muntu ng'afudde gukomawo ne gwogera naffe naye tewali gwali gutunyumiriza ku jahannama oba geyeena oba ku ggulu oba ku jjana waliwo obuzibu ogwali gwogedde nti bannange ndi mu jjana oba ndi muliro wabula kumanya okuabuzaawo
Bikula wanga eyafa yali aina byakkiririzaamu. Ngakugamba eye nako makumi ana ne mutajja ensomera ndiye nombonaabona ninga gwagadde bayite eyo mugisome. Nabbi yali ayogera ku kitonde kyeyagamba teri mumu okujjako nga Allah yakutonderako munno. Okuyita munno kyali kitegeeza bino, erinnya lyago erinaaba erinnya lyo. Era bwe kuyita kugamba nze Nuhu ate Nuhu yafa, nze kitammwe gundi. Era ddala onnali eddoboozi lya taata Sheikh Asumani lyamukoppako n'eddoboozi. Ekirala gwe mutabani wa era nga ddala oli muki gwe tusa mupomuko oyo tayita kuleka swala aganze obuzibu bwa kitange bwanamu kusa ninga fe baseka nga muli basiraamu eyenza ejjajja eyansiragula nalabanga eddiini ye yamaani okusinga gwe eyazaalibwamu. Kati olw'okuba ekigambo ekyo tukyogera ku jahannama kyogera na ku jana bajjajja kulukatugamba ebyo byonna nti waliyo obulamu bw'oluvannyuma lw'okufa byabuna. Bannaddiini baayagala kukuumirawo obukuumizi bantu baabwe baleme kubeeyisa bubi nga bwanaakuga nti bwonanange okugaana okutta naye tebiriiyo. Ani nabo eddiini yaabwe baagizimbira ku bulimba. Okumasengaawo kibi, olabumasengaawo ojja kukola ki? Ojja kumera ebbango engeri gyetukuumiramu abantu n'atakubbanga atya nti nti simanyi bajja muyingiza geyeera. Tulabye byempisa mu busiraamu olonda eki kitwala ewaani ewa imaamu akirangira okumala ebbanga ki mwaka mulamba Uganda ye ddiini yega kyerondera taba muki eringa hadisi oba aya okumuzimu obuzimu obwaddira kwekwe kugamba abasiraamu bannanga omuntu alimu emitonde kumeka alimu omwoyo alimu n'omuki omwoyo Allah agwogerako nga nini gwafudde nga mulongofu ya ayatuha nafsu mutmainna owagoze eddiini kindi amaze agenda okuwa omwoyo kuli egomba nti singa Allah nziza ku nsi n'ensikamu n'entabaala era ne banzita nansitula ku ddaala naye nga kikoma ku kwegomba bwegombi ate emyoyo gyamwonoone Allah agiggalira mu muliro lwere bagezaako okufulumamu kyekiddako uidu fiha zibwamubuzibwa ate kwoga nti gweguno omwoyo gwazine gwogera nae singa mwoyo gwe gukomyewo kyaliwo n'ekitegeeza omuntu azuukidde omuganda akkiririza mu mazuukira ti abaafu balizuukira agamba no eryekuwa aa eryewa esingo nyanga za walumbe ettanda emizimu gye gyekuumira eyo naye bwe kuba nga gwalimu amalalalala omanyi okukomawo ekulumba abalamu naye gyonna giri eyo anyiriza omanya singa yalimu engeri gye twali tutategeera kubanga bwe kibanga ne tabiina bonna yabatonderamu ekitonde ekyo nga situulirangayo muzimu gwa sahaba oba gwa nabbi oba gwa tabiin nga guze ne gwogera nabo kitegeeza baafa bakimanyi kino ekitonde Allah kyeyatutonderamu embeera yaakyo embeera yaddoboozi lye bwe nemugambira ddala nti yono taata yono senga naye nga kyagadde baseereza nze yalina ebibbu bajjajja mwe abaalina ebibbu ebibbo ne mujja mubigira bwe muti ne babibasuuza mubizzeeyo bw'omala okufa bw'oti ng'ategeemazima agakaawa mulabaawo awali ebijja
ibitonde ibyo mu gihe kumira wabikora ki rero lisinga kugamba kakati darasa eno gye tusoba byo tebiwulira tegeeza ebitabaddeho muzukulu waffe nugundi twetegereza abagenda okulima abataalima abataalime ebanaamanya nga mutandika okusonda ssente banange nze sisobodde naye empeereza etaano eyasangiza bamaze okulima n'akulayo akagundi kamu bwe katiawo n'okwata dhuhuri n'ogitwala wali era ensonga lwaki bwe tuba tusaalira jeneza allah yakuulamu okuvunama mu kusaalira jeneza n'akuulamu n'okutaba n'akuulamu n'okukula dahi yajja ngenda kuwasa yajja ngenda kutandika bizinesi gundi era ensonga lwaki mukuumanga byammwe byokka banju naye obyo binaba byaba na la ilaha illa llah emizikiti gibeere warako nnyo gibeereko wara naye wali entaana abantu bazibu bwe binaaliraana ayinza okugwa mu buzibu ye ate entaana yannabbi gyemadiina baali badde bagijjawo lwaki kubanga ekiba kyasooka awantu kyekiba n'enkizo singa omuzikiti gwe gwasooka awantu ate wali ne bajja bateekawo omufu nga tugaaga omufu singa singa sinti nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam buli nabbi wafiirawo bamusiika entaana ye tubadde tugenda jijja kubanga omuzikiti gwe gwakola kino naye tukwatibwa emikono te hadisi etugambye nti nabbi wafiirawo bakola ki era akusize eno bwemu wa allah yamuswaza afiire eddala wali ebabanye wandekeya wali kusomerero ne bayita bahmadiya twalangawo baana bamwe ne bagamba nti obwannabbi bukyajja obwannabbi bukolerebwa bukolerwe bwasi ekitonde kumaeri allah era nebino ebitonde byetwongerako mati nga allah yabitonda byo separatly byokka nga kino ekiri separate kisobola kuwasa kino kyava mu muntu bifaanagana mu katono nga muntu nankiba nankobe wasanga aa nkima nkobe bantu gwe guli naye ffe tusobola okubiraba ebitonde ebyo muleme kuwakana singa kijjira mu kifaananyi kya muntu osobola okukiraba birina obusobozi okugira mu kifaananyi ky'omuntu omulowooza gwe bayita omusambwa tukaluubiriza ani yekoolobye eyo yonna ene tukuyita tutya kati ekyo ekitonde era ebuganda bagamba bannange batukobera emisambwa gyaffe gyakumanga ebibira mwabimalawo abaganda batandise kwita obusajja bukanga abamerika babere mu buzingirizi nga balaba obusajja bwe bayita alien kati waliwo omu ku abo abagenda mu bwegula abannasa kitongole kyamerika kigamba bannange tuvayo tutegeeza ensi amadiini mekyebyaga mu mbeera zaki za mubiri nga muntu anti tiwali ajja kubira baabika otunula ku bifaananyi biri ngaakamukazi kalinga ngaakakulwe naye nga kalinga muntu atambula bwati kamera mu india ekiro saawa munaana ngaabantu kati ebitonde ebyo gyebiri era kati amerika bali ku muke ebitonde ebyo tebitulumba lwaki mu nsi yonna tusinga kubiraba mu bwegulwa bwaffe era ti amajini gabeera nnyo awali abashiiki era wasa omukazi kati ebyo ebyetonde majini kisobola okugira mu kifaananyi ky'omusota allah yatuwa obusobozi obwo era nabbi kyeyatuma tuwozaako omusota awaka
Urabule mirundi ebeka. Baba no wano simu. Kwa yesa tule kugana, kute kubaku wabisota. Niba libanga liyadiri kibi, liyayamba nifana nchwa kisota. Niga ba, eh? Ufo msajja mimba kage, gendo kwa uki. Ewa wano sahaba ya gena, mulutabalu mwedini. Aba naku wate chichi. Nafu mita. Nekutani kwa kuwani ya kufumu. Na yali sima msaka. Aba nimiya binagama. Kumabili tukumanya ni ya soka kufa. Usota. Mwone ya kufumu mita mwe ya kufumu. Na kwa kufumu ni chila, chila gire. Mwini ngiraga makabu. Mwote ya makabu. Yobika. Yodo neka kufumu. Atukabu kwa jino mwubi makabu. Haita kwa Muhammad wako wa haa. Hii, akari nechino na umitone na pio chilichi wamu. Kichiba kisila unenga chisome soo kujamba kagomu. Kulevu, kati umitone chisomro kuwe chinyo. Nye nyingi ya raimu roja. Nye nyingi ya janina wakili wa mtu. Omu jika msaji. Saji ya yomura. Kima raya anga majini, kaza agara wangu. Uzana na katumu na mungu jie marai kukanga mkanzi nina chisogolo kuba perfect nga uo mbala ya chuo chisogozo nite jiba itemi saamu kanyangala kwa menye na mungu jie makini Allah biya tono uso semetuka mwaloti ya kutonde ramu kwa wane vide mkosechi vye tongo te katumu vide vye to vino vya kutonde ramu kwe mufa vino itajie. Kwa hiyo jini, wale wale kufuranzi baba akuta wa kuluma bali itajie. Ilo mgara wakati jembe ya murumbi baba sila mtugamba e jini ya kozechi. Ena kwa huli ise jembe kutusoma ruku ya. Allahumma rabba. Kutusoka. Katile wa itajembe je jini inga liruba. Atoko wa itarubale. Lewa jini na huli sinza. Hii, katiluwari chivuka, jichanga ili ya kuma chivuka. Bandu wa mitacho. Olokuwa ya soka abe kugando kujawa. Walie mbare. Baita uwa? Mbare. Si mbare? Mbare. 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 Chowe eyava esese yali mubakuba usali kwa mchire akimukazi won omunyoro nata kuma chama nabira kuba komanda baba nyoro omunyoro nali takasari oyo chibuka abone bagendera abalala olokuba yali alwanira mubire yabuka na akati sebo bazikuru bagabunga baba no nyamanya agat amabuli agebei mulimu ne chibuka nage kitanga kiyagama we chibuka we kula ne bisomanga we bitubiri ne ndiye chako tambari yoyo ejini obepewo ngabaji sinza kibaita rubali era mu luganda rubali kitegeze obwengula wadi mchibuka sajja orubali we bwengula I said, ono teacher, ono farmer, tusigarafu inanga tulibachi. Bantu. Obidonde, teacher sinzo kuseleza abantu. Na ye, teka, ugurambe muziki mwabasa aliranga, wakuteka u. Ruhachi, kutuka tusaba Allah, tituita mugu. Nibaita mugu. Ruhachi, ye kutuka tusaba Allah, na wote tumasaba aku.
ورقصبا الله يوغا وبسبا وبابا مانا يهولي يهوليكو بيبيليكو ولكو وانا باباسو كوبيكو رابا كفوليكو ونور أباك أماتي ترابي وباسا عليها تبابا سيطا نبو باري جيبيا أكا لاتبا باينا مانا باسو كوبيكو رابا جاري جيبيا وانا باسا جيبيا وانا أتسوما Rozi rozi kutu kwa uligoke na uloge na uloka kwa kutikama Kwa ya mekandise mwono Kandise mjetia Jemi muzikile li Nane jaji otani sekola chini Kumusi ita Inacho brava Kwa ya limu na ya limu watu Ne wallahi Allah na kusasi na norawe ya nabi Sallallahu alayhi wa sallam Ne maku ingiza u norawa we Gaba sahaba wajile kawwe. Uza wa sahaba bali bawa. Bali singi kono msikito kweka. Ouna vwa wonga li. Lita halika kule. Akana ni kapu. Kapu akana. Jekali. Jekali. Mekana aluwa huku kwa wajili naka kukwane mkani wabu msari. Katina geza. Yiliza uze mwule tanga mwuri mwama jini. Ama jini ya gulungu waga baga asara uka gene Japa ulire yanzi Jeje nebwe vanjiru nebwe vanjiru kakutema Sobora mtu gabi ya achira gana Kani msalimu waka akana Ina tetu togo Kati mchinya Haki uruatu nurayo umanashi Mawazi kumutui Bano unyo msajja ya hula ajimurani Wana uyazaru, wana wajabu karibu walu kembe Wa isawu ya lida Kibu ya chisingobu lulu Na polisi ne mkuhata Amu tuwana mkomera Ukuhoza anga kutuka Haa ya kuna roo ya alisimati Roo ya nagamu mramzi, wachikibu mramzi Kwa galo mzimu mungu kwa yoke na kujua mata mzuku Walinya basi Uli kumutwe msimawo Na niko koto baji sanga, kwa iti baji sanga Kaja cho chikusabi sanga Nika mimusu oso kukora Viva deli ya shirika Uja kubanga maraya asabi suru baga gawate Kujano kukamu, roshi chumusu meno ya makumiyana Ina kikuja magulimi siza uti, ya. Neta sebo. Oli halita vikiri nizamu. Kwe kuna wa kukuonga kukubikiri nizamu uja. Ya makumiana, rachiti kujinsho mene. Nkuzisi, kangu nzisi kazi. Kati wakuko melone kumaja na mwandu, Allah kuyatafu mbiluwe kwa waise miezi, enane na kukumi. Kwa roza mikulichekuna ayo, kwa angakitufu.